Zari akabi amaziga n'ayambalira abo abamuvuma obukadde n'abo abamuvuma obukulu akosa abavuma bawe abagamba nti ono Shakibu mwana yandibadde azaala muzazi abambalidde ngenda kubanga mbikulaga mu maaso awo kakati Fullfigure amwegasseko anagamba nti mulekerawo kubanga amuvuma abantu abakulu emyaka bwe mutyo bwe muvuma ne president w'eggwanga ye mumumanye bigambo bye amaaso ngenda mukuwa nkwene Zari ngalaga simu mativu n'abavuma bawe abagamba nti Shakibu ebyaddala si boyfriend wa Zari ebyaddala bodyguard kati nabo abo aina kyabantu kati gwe atulaba anjagala ombulire ebyaddala aki ekinzo okubanga kivumya Zari era lwaki bamyaka abiri ne bamyaka asatu abebegulidde okubanga bo bamuvuma enkya lunaku olutatadde kakati enja kusaba ekintu kimu nga bweri enkola yaffe wano ku Wonder Boy ayuje subscribinga video eno gimpere like esobola okubanga etuuka ku omuntu oyo obolyawo yantaze okubanga amanya information bweti aho wenyini njia kujukiza mikono ya Feba International Conference on Maternal, Newborn and Child Health akati msumbuge na kuida wali ya Canada, Southville, Toronto na kusumbu za hili msisatu na hili mwenye August au wetujo kuwanga tuweda kakati agalo genda kwa Canada akakisaka kano au so kuwanga enamba au zidaba au zidi ya mwaka kalanga katambla ka video kumkono go ugwa left ato so kuwanga uzingia kwa oba enamba ya 31 just in case wagala kuwanga umanya every single wabontu kila abutelevu nebanga kutosa kumukuli njini atinu manya enteka teka azo hazigenda kubira ziti kakati hajimiti ne wali hawe aina evyo vitatambula blonji mbula mubu waso kuwanga embera ajikuwa saganyiza dala dala tabuli chibu nechungula wanga chitambula blonji nyo katugendelewo mu maulire gafe olunaku olwalero Zari the boss lady nga onono baku tumongela kukati area amu eliya mukashakibu nga onono ye boyfriend we awabulanga bamala okubanga batunguza obufumbo buno abena twabaletira wano mwabiraba embaga yamala okubanga yabeerawo mu mbeera ey'enjawulo avuddeyo olunaku olwaleero ate naddala ekyekikezeza olunaku olwaleero naba nga ategezeza abo abamuvuma naddala okubanga bamuvuma emyaka abantu bangi bavudde ne bagamba engeri gya Zari ono gye yayisaamu mu byaddala tebireflectinga na myaka gye era babo bagamba Zari wandibadde ekyamazima totambuza habulamu boto simanyi abo bagala butambuza atya naye nga nakugambye wansawo tusobola okubanga tunyumyamu omala okulikinga video eno mbulire lwaki abantu abagezaako okubanga bavuma Zari naddala abo bamyaka abiri ne myaka asatu tambulekawo Zari agamba bingi byasobola okubanga ayogera but yasalawo okubanga asirika okubanga akola byayagala oboolyawo ye byalowooza nti bimunyumira agamba nti akasente ekyamazima kwe kali ekyensi yonna ekimanyi temunyiiga bannaffe nga tetulina temunyiiga wabula ye Katonda bwati yasawo okubanga akamuwa era agamba si musango gwe okubanga akola byayagala alina okubanga abikola olw'ensonga kyekiseera era yakkiriza nti bw'anaabikola nebibeera nga bimusanyusa ekyo kyayagala okubanga obolyawo akola obusungu bwa mulinye era nagenda wali ku Instagram ye anabanga yataddeyo ekiwandiika ekigamba nti editing your videos to satisfy your empty soul doesn't change my reality okugatagata abu video nemubanga mwagala okubanga musanyusa emyoyo gyammwe nze tebindya anakamu nakeddagala nagenda maaso nagamba nti ndi mulungi nnyo ndi kimyula I'm gorgeous era nagenda maso nabanga agamba nti era and it's always at the 20s and 30s breast about a 40 year old nti abemyaka abiri nasatu bebaina obusungu kuwemyaka nasekamu anagamba nti mumuloza abantu tebakiraba mu reality era nti ndi mulungi nnyo nnyo ne mu yaddala
kale agamba nti yakola a press conference atwaji baletira haluna kulwali lwa kuna yes yavayo na gamba nti video zona ezageza kubanga zitambula zali ziragira dala nti ebyadala she's a class above sea level nti wakabinyo era anakumekera nga agamba nti eyakusinze aba yakusinze Zari at the bus lady ngalaga obutali habumativu kuwa social media in-laws abageza ko kubanga abamuvuma obukadde n'obukulu mu mbeera habwe Kikambwe Fullfigure alina habayogende ku Zari at the bus lady ate zijenkwe ensonga za Phoebe Zari abantu abavuma Zari muvuma waki Zari yali abagambe ko dinti muto omuto takola Zari byakola ekyokubiri Zari ne munamuvuma nti mukadde siru mulungi ojja kuwaita muto nenga towenka na Zari mukadde gwoito mukadde ate ababi mukkiriza nti muli babi bubi nalaba kuwa gwebode gadi wakusasa nakugambe sagala kukulumba mukamaawo liita naye bwenna amulumba kwaga mabere gaayina galinga enkota za gundi toja galinga watermelon toja kukyagala va ku Zari lwa nsonga ki Zari wa mukadde mulungi still a standing Zari abana bokka baayina basajja bakulu baleka bawasane bannaabwe mu respecting tunuya utumuzi bana baayina otegere nti omukazi ono baayina abaana abo abenkana senkubuge na yaki astandinze omutie okiriza nti ani alina abaana abenkana senkubuge ate njogere kya bana bazali bakulu kwenda huko bakulu na ite Zari is my daughter era emuwala wange baayina abaana bakulu na anti bana banyina nemu abakazi bana banegera omusungu abaana bazali naleko no mwana yafumye maji yakoze akademi ya maji Zari is my daughter yakoze akademi ya maji era mujukira bulunyo ngatukyakola kyenna kivubo ngabwatuuka nabayanga ane dema ninga kawato kalibwe katoka atazalanga konge bele tutuliriwa ti zai ne mona ate mwete mulabanga ko nze namulabanga muto nze namulabanga yi South Africa Uzu billahi mina shaitanu rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi wedua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kita gombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli ayine ekizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya nenga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujja ke bizibu ne babikusumbuye walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsimu no mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze abana adamu nkozi sankofu kuchoto kuno namalo kusindike nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa hajimiti nkozi samazi unyanja kuno kumulengera ku mazi wano hajimiti ngabo nyimido lwa lero ngukumasira abana adamu bompereze biwandiko bina byo bompereza ngoli ebulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembe sula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulule byo babikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munyanja amufuna sange ba ku namba 0752 98715 15 obaye sadia avuma Phoebe Phoebe mukama yakusumulu de kongs mukama nga kuwadde kirabo kyo musajjo musajja kati afuka kirabo era babayina bakyala bannange mbagambe kigambo kino mulekerawo kutwala basajja mwe for granted ne mbajjo merira mubajogera ne mubalengeza lengeza oba mwavu batumata naye ngo muyina ekyo ki kyebalize katondo kuba nayo obubezi naye Phoebe yafunye omwami we muvudde mu muvuma mwabadiba abalemererwa abakora munimura kazi bakuru mwakuru kutambelebere zatambula dda ovuma Phoebe okay, Phoebe musamze mugenda kumusobola kubanga akola Yesu Kristo na mukolera musajja gwafunye wa muchachi naye wa muchachi basaba katona na uliye sala yabwe oba musajja mwabe wa mugaga wa muchi ajja kukola toke ko level Phoebe ya mwagalako naye gwo bodda ku Phoebe no muvuma togenda kumusaba ne bona ologa na ono fwe mindi e manage gongo bala togenda kusobola Phoebe gongo bade tujja basobola tugende mu mahulire wa mahulire gwo ina yali akopropose nza kwa de yagamba katogambo